obusiraamu buwabula ku bintu bingi nnyo omuli embeera za bulijjo wamu n'ennyambala eweesa ekitiibwa naye waliwo emitendera gy'olina okugoberera amannya nze Jamila Nampeera okwanjira pulogulaamu yaffe eya kifansalira nga 11 ogwokusatu wali ku Hotel Africana twaliyo ne red carpet yaffe ey'ennyambala y'ekiisiraamu era nga wano twali twolesa emisono gya hijab and kanzu abategesi b'omukolo baategeka red carpet era nga wano cameras zonna we zasimba amakanda lwaki nti buli muntu yenna eyali ayingira ku mukolo yalina kuyita ku red carpet eno Nazi kuno ng'ekyambalo kino ekiyitibwa hijab wamu ne kanzu kitungibwa mu style emu naye ebyennaku zino byakyuka nti ensi bwegenze ekula n'emisono gigenze gyeyongera okukyuka busalubanga lwa mindi teri muntu yali ategeseko ku mukolo gwa red carpet ogwa hijab and kanzu guno gwe mulundi ogwali gusoose era omukolo guno gwanyuma nnyo abantu bayambala bulungi buli kimu kyali on point Kurisa yobula ketutandike ne sawa ate abantu we bayingirira kala zezenja uluzali wali abantu banyuma banange abami bayambala kanzu eze kala zezenja ulo abachala bayambala hijabu zeze bei hijabu eze design zezenja ulo sigenda kwerabira muwalo ono nyino mwogerako era kamwogereko omwalo ono yale ayambadde bulungi nayambadde ekiteteeyi kye nga kya black bulungi wabula ku kiteteeyi kuno kwaliko akantu nga kakookereko kaliko shining gray omwalo ono era yeesiba kaveiro kafe kana kabasiraamu ketera okwesiba kaveiro kano kaali kamakinze ne black oyo kubanga kaveiro kano kaali ka red bulungi nnyo era nga ddala olabira ddala nti omuwalo ono musiraamu era yazze ku red carpet ya hijab and kanzu Nono muwala oba omukyala naye sisobola kubeera nga mwerabira omukyala ono yayambala dressi ya gray bulungi nnyo era nga naye yali anyuma ennyo ku gray ono kwaliko mu kifuba wano ng'ataddeko design y'ekikooyi ekyanyuma ennyo era omuwala ono yakwata ka clutch bag kaali ka red nga kamakinga bulungi ne colors eziri mu kikooyi naye mu kunyuma kwe yali anyumye bambi omuwala ono ate yatta olugoye luno ogenda kumbuuza atya nti omuwala ono oluvannyuma lw'okuteekako ka clutch bag ka red yaddira n'ateekako veil nga ya animal print wamma colors zaayitirira obungi era eventually ya ending up nga olugoye lwe olwali lunekanyekanya obulungi amaze okulutta kati ate ye omukyala gwe yali naye bannanga ekintu yakijjayo bulungi nnyo atya nti olugoye lulo yayambala lwamakinga bulungi nnyo ku buli kintu kyonna kye yali ayambadde olugoye luno lwamakinga n'ebikuubo ebyali mu kaveiro ke yali asibye nti ebikuubo buno byasobola okukwatagana n'akatambaala kaffe oba koyita kaveiro ak'ekisiraamu omukyala ono ke yali asibyeko nga wamutunuulira yennanga buli kimu kuva ku ngatto paka ku kaveiro nga byonna biri on point so n'olw'ensonga eyo ye yanyuma nnyo era ng'olaba ketalo kokkakokka ba designers bannange babano yesaawa mubeere ng'ate mubalaba abakyala bano bali creative nnyo ntikyo bakoma kubeera nga bambaza wabula batungira ddala engoye ze mulabye bamodozi baffe zambadde saa zino ndi ne designer asooka njagala tubuuzeko mukwano wangi maama salamu alaikum waalaikum salaamu warahmatullahi bale kuwooma bale kusima switi naawe onyumye bale nakubeera creative bale kusima badizayina abamu tebatera kwambala ne banyuma ku mikolo anti munange tuba backstage tuba tukola tuba tukooye era nange ndi mukoowu nkimanyirwa kubanga negezezaako kansubire sirabise bubi abaana benda byabagole gwobambaza yenyabo otunga ebyambalo ebyo nze mbitunga nekino kyendimu idea ogijjawa nko ntunulira ebintu ebiriwo mu kitundu nentunulira ne fashion nga bwe zitambula omulembe gwe tubatambulirako olwo nange nenjiyamu ekijja mu busiraamu okubajjukira ebyaffe biba bya mikono miwanvu ekigendo ky'omukolo kino gwe nga design okyogerako ekigendo ky'omukolo kino kwe kulaga abantu nti naffe abasiraamu tuyinza okusigala nga twambadde ng'obusiraamu bwe butusomesa naye ng'ate twebikiridde obukaya bwaffe ku mitwe oba nga twambadde biwanvu tubisse emibiri nga bw'ondaba
Kukama mama deba tawana, ngabambi baga loku biyambala, nenga baga mbo batu visange wa katifeba designer tuzo kubalaga. Tichisoboka. Omutu ungila kufakata ambala kugau nijayamba depa. Aha. Kubanga gaunze singe zili imported, zijate zina mikono miwambu. Katituzi yia, nitumekinga shua ntituzi teka ke mikono miwambu, omusilamu na emujamu. Kakati atoli wa joja ambala atali musilamu. Emikono jinono tujija kate nefuka ya mimbi. Kati njoke la netiza inani. Nze Ajat Sophie, Sophia Mbekeka. Sawe ni ya red carpet eranga bambi abachala banekane kanye buli omunjagala muwaka kisa bona sinza bamala yene sawe zino kankunonyeze ka kuba mukubasinza kuberanga ekintu kino ate bachi making okubera perfect mbabuze ko batubulire lwachi bo basaza ko kwambala bwe bati mukwano ngonyiride nnyo bwale kusema ugambo otya kende nyo oli kundi amanyaga amanyaga anga wampita haula haula kata haula jakogera ko nyonga botunula mu camera otubulire ko lugero no loyamba de baluta. Eno satin, it's a satin dress. Walo mkwano kwanga kule ngwe ya lunkolede. Waguzo lugo yunga rio rede medio baba lukutungide? Balu ntungide. Mutunzu wali wano? Wali wano mugenda kulabe ngweze. She's really nice. Kakati satin yono, guwasa zewo umukolo otia? Just like, I just wanted the design. Nimba gama wankolede runoro nye. Kati ni nyambala jetu itatu changa boya. This is an Islamic wear, like. Sure, chiraganti. O sani dokuvira ku red carpet. Tunda bangandi smart. Ola mangoli smart. Yeah. Utu fauloli smart. Kali nkuwa galizo mkolo mlonji. Kambuze ne kumuchalo ono, atubuli deko oliocha mkwano. Jendi mkwano oliocha. Jendi, katuke na kusoka ne kale eno, jetu itatia. Eno navy blue. Navy blue. Material ya ayo. Eno Prado. Bajita Prado. Prado. Vanami. Kakati jewelry ono gena mwogera kochi abantu abasinga bamanyi nti omuntu we yebi kata ina kuteka ko jewelry. Aren't you too much? Kale ngeri jina choose zinga kale zili dark. I decided to go for a statement necklace nga nene ko such that a jayo the dark cloth just nga nene egendele kano ka small bills. Ensiba yakatambala jetu itatya. Eno just style yange ngeza ko sulo mikwano jange mbayamba ko. Cho wajitu malinya. Just kata si style yange. Okay. Kale mkwano. Omukolo guno gogera coach. Omukolo nze it's my third okubera ku hijab fashion show and this time round since my organizers really different to sazeo to je tulabe whether we're going to be there any different organization of sinzira. Okay. Kale mkwagaliza omukolo mlonji. Amanyaga. Salma Katas. Salma Katas. Kale mkwano. Abasilamu dala bayamba de mkwano ugambote te wali ugamba te baguzi ekabala iba famu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manyaga nga mtu nakayenga sobla kigendwa cho mukolo kino chichi nga tunayogera kunyambala kigendwa cho mukolo kino kusinga bayagadde kuyigiriza abasilamu ngeri chije tulino kuambala edda twaite tumanyi kuambala edda twaite tumanyi kuambala nenga tetuna funa bya kuambala ngatuambala blaka yeka. Kati for now, tuino vyo kwa mbala vingi, tuchusa kono ya mbala kukusta hilo, tukatujengwe etaki, China, Dubai, ne ulitu wa tujia wantu wa moka. Okay. Kati tuogera kunyambala yo, uluna kuruwa lero, nja kusoka no kubuze chibuzo, uuli langa dala, osani dokuwela ku red carpet? Mpuli langa dala, nalisani dokuwela ku red carpet, kubanga, kubanga ne ulira nyumye black and white. Okay. Uluge walutunza butunzi oba? Uruguay saw tunzi made from Turkey. Oyambaza otunda ngoye okoze bizu. Ntunda ngoye. Era nyenda kuambaza munde yo nyina abagenda ku modeling abantu bange. Ogambo otya? Sigamba mkwano. Ndi bulonji. Amanyaga. Na bomba jamida. Nemseke. Yogera konyo. Jamira oli mumbeja. Yogera mpola. Siri mumbeja. Naye olw'okuba nti nno obusiraamu tebutukkiriza kwogera nnyo abakyala abasiraamu kati so tulina kwogera mpola mpola. Abakyala abasiraamu temulina kwogera nnyo. Kaakati Jamila, akatambala ng'okasibye bulungi maama. Ani yakakuyigiriza?
Nzembi yeigiriza mpola mpola. Kampala, laka, animal printi, yabache, wachikozo, tiani ingato. Abia dawaga manga, basila mtetumanyi kwa mbala, ata basila mtetumanyi kwa mbala, tebiche girekeka. Na yenze ndabanga gwali on point, obwala wa gold, katambala ka orange, jamila bambi onyumie. Enyambala yujogila coach? Enyambala nge simbi, chona nge nje uliranti ndi smart. Mwagono guina jigutuwa la fenga basi na mbio kwa mba? Chitu ya mbako ukulaba indizaininga na ukupa no yongeramu. Hijab and kanzu red carpet na kugami tu inamu abami abasiramu, tu inamu abachala abasiramu. Iranga ni wano saa wazino mkulete. Omwami ono, banange ya nyumi njagala tubuze katubuli. Lata ye chayamba deche tu itatutia. Salamu alaikum. Alaikum salamu rahmatullahi wa barakatuhu. Jebali kose. Kari nyawo nawe jebali kwenyawo. Mwola bisebulu mwonji. Mwola kusima nyawo. Ani designer wo? Zena wa muita Janet Musa. Janet Musa. Kana inga ku design nze bulungi? Webale kusima. Ene nyambala je tuita tutya? Ene nyambala je tuita juba. Fenga na Uganda tujiita juba. Munda ndaba. Basheki ze bambala. Kanzu. Mina ne kano ka kavel ka basajja. Kuliko ne zi rings ze zako kwa kabaka. No zambaliwa bali ba kabaka mu Saudi Arabia. Ati gwe wazija wangozi lina. Mu Uganda bazileta. Bazisubula bano ba Janet Musa. Ba designer nga ba Janet Musa bazisubula ne bazituletera ne tuze ne tuzubula ne tuzambala. Sita masi bobo yambadde kozi wa chiseche. Eh, bobo yambadde jubo ino kuteka ke mpeta zino. Techili must na ye nga designer nganze modo kwa ndi modo oyino kuyiya. No labancho yambale chintu chinanyumira abantu kanso kenywe kulendo ra amazi no luvanyuma tweyongereyo kage tumulunya muwe kuhanga nyuwaya kulago mukwano mutumwa kuba musango mulinda chabula kukumu.